afuna sente ku music we ngatamaze kugenda ku stage kuyimba batamaze kumuyita nti obagenda okulimbe birthday babiki biki nenga buli sawa buli views jezi kuma kutambula nazifuna misere bisinga bayimbi bano betwali tuyina bade bachaina challenges ya YouTube nti tamanya ngeri kija afuna mu sente mu YouTube so enelinga local YouTube ya fekati je tuyina ya yugation nti already bakusasula sente zotade mu music wo ezimu then jioko mokulaba iranga efuna views za amanyi irote wewerango ofuna sente tuwetaka kuwerango okola buli wote kayo content sente zibazengera tulozenti ene nkola ye sikidereje twalina bisera bya kasibu kinanti eno ye chuse buchuse ne jamu digital kati nelinga digital kumanga bisera bya kasibu kila basajja bagulanga album kati nga mama wabana yani bamugula abantu abajugulamba manyiko baseza alabango okitegera so bajugula million ana mutano sawa zinoteni muntu gonyiza gamati nkuguza albumu yange na kuwa sente kwanga nyimba zilinga mpeo kati zitambula buli wamu so this is a digital way kuberanga omuntu otunda albumu zo obe nyimba zo professional tuanza manager ni wanone Uncle Charles Senkubuge baita si ya sa ogambot ya Lord Mayor nzina sigaza chiri Abulambulungi. Ensanyi okubeera ku BBS Telefina. Bannange ye mulaba donabeera ku Tuesday. Abeera ku 3:00 n'ekitundu. Okay. Nsanyuse okubeera wano. Ekiyinza okunsanyusa bekikwatako baze ku mukolo guno nga bali informed. Nga bamanyi bulungi nnyo ekigenda mu maaso. Nze nazze kuba nayitiddwa ate vile okusinga ndi wa drama nene mu drama mbera mu music no question about it ekirungi nti artist babadde babona abonane ati wabwe whatever step we are taking we are careful mumanyi butwende tukushinga music city ewe wajja katifenga abali mu nje singa music office or music city again okubere ewe wajja which is coming really soon elecho mbaza amanyi banatoni unala kumala kuchenjoge ati you are operating online abayimbi bafa abasinga ekimu kubizibu bye balina is lack of education and lack of knowledge. Wano kusobola okuba nga tisinga obudde bubaddewo. Abayimbi abali wano, with respect, mwami Matia Rima, anasobola okubiringa naawe online. Mwami Matia asobola. Aina mutabani wo lyaka abeera ku Facebook we nagamba. Bagambe mwami Matia. It's come back. Kutuwa kwa brief background kusinzira ku music edanga we yatundi bwange bisera baka si wukira chali nga chitia no mwana katagendo kutandikira mu yugatyo luli chali nga kirungi nnyo music ngo mu afuni mya tape ye tipalo kafero afurumiza dipo na zigala ngo musaje avirika yisi wukira nga makwa de millions 15 ya supplying nyimbe zo mugwanga yonna eranga aba copyright aba pirating nga yetya okutantala oluyimbo luliko nyinirwo nga bakwata n'obuma ne babukutundako you wouldn't dare and they didn't dare nga tabenza kiyingiramu ekyo kyali kibi nnyo period yeyo nga abantu uli afuma oluyimba n'aluguza kasibukira n'aluguza bangi baali bangi kati ng'oli lufuuka lulwe nga tuyinza luzannyirako ng'omuyimbi afunyemu sente z'omuzindo ate go atulone zifuka ekibi kyo kyali ko luli nti olwo oluyimba nga lufuuka lwoli naye kakati wano banafu abayugatune bate kubanga contract bebeera bagikola batyo yugedde bulungi lusigala nga lukyali lulwo nene bamanya contract bwetambula period ene eyenkana etya nga gofunamu ate bakuwayo ne sente z'omuzindo ezo zisinga obukulu mba artist industry kiri kiti eye wamu film industry nayo yetaaga okukolerwa ekintu bwe kityo ekiyamba abantu okufuna ekintu ekinene ekibategeka obulungi bwe batyo ninga abaana bakola movie zitambula nire zinatunda ye problem yacho ti movie bwefuluma ku launch night awuli America yatunze million 2 eza dola
ntegedde nayo launch night omuntu afune mitwalo kinana eja Uganda ekyuti ekyo I don't like chigwana launch night webawo nga BBS sponsorinze bulungi ne labike mbarara olina launching e Masaka same night na launching e Jinja na launching e Kampala e GM ntebe wonna ruwero across the city across the country bwo kyano bayitambula era ntubina ne tujja kuba tutukayo kirungi era njagala kutwala this opportunity okwebaza General Salim Saleh for the love jali neri ebintu bya Uganda eri music ne theater ya Uganda senga abantu bonna bafube era bwe batyanda bali kirungi mbita mwe company nene company art are thriving ira kuba sponsors MTN mwali muteka mu sente tuchaziraba banafe aba companies nene bantu bade bavayo ne bateka mu art bwa kubanga boyamba abantu theater yabwe ne tambula batandika okuza mu society. When people know each other, they can move forward. Utera vivi sela fine. And those songs, I'm just taking devil lunch. Abatulaba isaweno. Abayimbi tufunywa kubangulo kwenja olonala abantu abakulu mu art batubangu devil lunch. Ne president wa umma yonge dokubiriza abayimbi. Muje mu kintu kino mu kijumbi ne mujja kumufuna munyo. Njasa ono kwanga kunegata ku muganda wange Ivan Mulindwa ali